Bad Black ye yekka gwe twasigazaawo asobola okutugambira ku Bebe Cool ng'akoze eby'ekisiru era omulundi guno amukubye bubi nnyo tamulekedde ekibumba. Oluvannyuma lw'abaana ba Bobi Wine okugenda e Bulaaya basobole okubeera eyo ku lwa safety yaabwe nga twetegekera okulonda kwa bonna, Bebe Cool yavuddeyo n'akola posti n'agamba nti bannaye nsaasira abaana ba Eddie Mutwe ne Nubian Li oba bambi bo ani anaabajuna. Kakati Bad Black olumaze okulaba posti ya Bebe Cool bwe paba n'alumba amugambye mazi ggwe totwasamira lusolooto ggwe mukazi wo azaalira mu America singa Uganda yalina amalwaliro amalungi mukazi wo yalibadde nga azaalira Mulago. Bobi Wine bw'aba yatutte abaana be e Bulaaya ggwe tokifaako kasita si balonzi. Waalibadde onoonya ku ddagala erigezza ku lusololo olutono nga tonneeyingiza mu nsonga ndala zitakukwatako. Ayongeddeko n'amugamba nti Bebe Cool va ku famire ya Bobi Wine kuba eyo si y'ensonga lwaki nnyoko baamugoba baamudipootinga okuva mu Amerika olinga n'embizzi maziggwe. Bad Black akubye Bebe Cool.